Obadde okimanyi nti nno osobola okufunza obukyala bwo. Osobola okufunza obukyala bwo nga muli mu kigambo kya kaboozi ne bbaawo. Omiima otya oba ofunza otya obukyala bwo nga mwesa empiki ne bbaawo. Omusulo gwali gukulumyeko kko. Nsuubira ffenna gutuluma. Engeri gy'osibamu omusulo ogwo nga gukuluma ne gujja nga mungi ne gukuluma. N'omusajja bw'abeera nga akulimu munda akutwala ziri embaaya sibanga asiba omusulo. Waliwo obuwoomi bw'ogenda okuwulira bweyongere nawe weewuunye ogambe wawawa g'amazima kino kifufu. Mu byonna mu kutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Leero tuli mu kusoma engeri y'omukazi gy'asobola okumiimamu oba okufunzaamu obukyala bwe ne bubeera nga bumiima naye ng'ate bali mu mwezina. Buli omusajja w'anaabeera ng'akutambula n'akutambula kiba beta n'obeera nga weesiba ng'asiba omusulo ogwo. Bijja kunyumira, ojja kweyagala nga yonna yeemiima bwemiimi. Ekyokulala, osobola okusika ebigaaga ng'omusajja akulimu. Anti obwagazi buba bungi. Omusajja bw'abanga akulimu, kwata amatu g'enfulizo, tandika okuziyisa ku mukira nga w'ozireega ng'omwana mulenzi w'aziyingiza. Naye naye yennyini osobola omugamba, bebi wange nkwata akukko wano binyuma bannange. N'omugamba bebi wange sikamukko wano sikako wano sika wali. Era ojja kumulaba nga g'amazima azisika okwekutula. Obu nfunye bulungi. So ojja genda okukomekkereza ng'obukyala bwo bulina ebbugumu lingi ng'olumu tonywedde eddagala kuba mulimu ebintu ebisinga nga si bya ddagala nga osobola okukikola ate ne kijja naye kyetaagamu obudde. Osobola okwongeza amazzi ago. Obu nfunye bulungi. Osobola okwongeza amazzi ago nga osisa omusino ogwo ne buno obufulifuli n'obusika bulungi. Oba nfunye bulungi kuba omusino ogwo ye ingini y'obukyala. Bwe bujjudde feelings z'omukyala, bwe bujjudde buli kimu y'ensonga lwaki omuntu w'embalala yagamba katukubemu akakyabali wano kuba yategeera ti naawo we wajjudde buli kisumuluzo ekisumulula omukyala yenna. So osobola okubeera ng'otambuzaawo embola awo oba omwami wo n'atambuzaawo embola n'ofuna kye bayita amazzi n'okumanyiira okuba ng'onywa ku mazzi agabuguma. Amazzi agabuguma nago gongeza obwagazi, gongezaamukko n'amazzi. So ebintu ebisinga ffe ffennyini ffe tulina okwebeereramu nga ffe. Nkubiriza nnyo abakyala okusitiiminga. Buli bw'ositiiminga ebikyafu n'obuwuka bwonna obukuliko buvaako. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala gakola pisipisipis. Kutobya buliri bw'abasajja. Tobya obuliri omusajja akunyumyeko enkeera agambe kikazi kyange g'amazima bannange atambula mu kkubo nga yeeyogeza yekka. Ne bamubuuza musajja munnange kiki n'agamba tosobola bitegeera. Ng'akwewuunya bwewuunyi ng'osammula busammuzi nti pisipisipisi. Treatment ya weeks bbiri, 2 days oba ofunye results zo. Lisereza terikaliza, liwuumya n'okubugumya, lirwanyisa endwadde za infections.
tutunda muzina kyalo ozina northern ne bakuyita omuzinye kabaka ne bagamba omusajja nga azina olinywera weeks 2 munako 2 obera kabaka ntunda eddagala eriska ebigaga kugwa yagala ebigaga biri ebyababaatira ebirungi ebinyuma okukomberera ebinyuma okulabako ebinyuma ebinyuma buli kimu muganda wange ntunda eddagala erifunza obukyala kugwa omukyala ayagala okufunda ayagala okujimiima omusajja abeere nga gamazima agamba kikazi kyange gamazima kyamiima wansa bannange mmana enfunda ewooma baana mmwe muganda wange ntunda eddagala ly'okubutta kuzinira bwereere kugwa mukazi gwe bakabalirira obwereere kugwa omukazi gwe bazinira obwereere ntunda muganda wange eddagala ly'okuweebwa omusajja aliwo okuwa era y'ensonga lwaki Adamu ne Kaawa baali ekibala kuba baamuwa kati naawe wennyini wennyini tandika okubeera ng'owooyo ngamba omukyala waffe tumuwe ebirungi era ntunda eddagala muganda wange erisala olubuto ebizigo ebyerusa ebijjako obugalo obwakona tusangibwa ku luguudo lw'entebe akuma atakumira mpeera mukama abampeere kimusinga okwagala.